Really liked to work with the players because of their mentality. So I think if you face Somalia or want to take revenge, or for them it's a home game, it will be also a difficult game. But I think if we can bring the same motivation, the same attitude, the same engagement on the field, the same battle that they have been doing, that we can have a good game. Yetegese bulungi, buli coach atugambe kye tukola, discipline nungi, buli muntu ali focused. So kye mmanyi nti tugenda funa obubonero bw'enkya, tulabe nga tuddamu okusanyusa abana Uganda. Si nti byangu kuba engeri era coach gy'agambyemu nti Africa teams zibaawo nga zonna zeetaaga buli muntu alwanirira nga ono alaba Nigeria bwe yakoze. So buli mpiira guba muzibu, naye nga nze kye mmanyi engeri coach gy'atutendesemu ne gye tumulabamu no ebirungi byalimu, kye mmanyi tugenda vvaayo nga tuli bawanguzi.